atubulire embeera nga bweri ate oluvannyuma tweyongereyo namawulire gambuze zambali webalinyo munange Farida nakaiza ebyawandiikibwa byogera nti okukkiriza kunywereza ddala ebirabika n'ebitalabika naye bw'otunuulira emabega wange wano bebamu ku bantu abasimbye ennyiriri nga baagala okusena amazzi ge bagamba nti buli lwe baganywa gabawonya ebizibu byabwe era nga abasinga obungi bavudde mu nsi ezirinaanya eggwanga lino erya Uganda we tujjidde ku mpewo wasoseewo okusaba okw'enjawulo ng'abantu buli muntu ayatula ebyo Katonda byamusobosezza okuwangula mu bulamu bwe era okusaba kuno kukulembeddwa mu Reverend Atuhaire nga yeesigamizza obujulizi bwe ku bigambo ebyamuzibe Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu gwe yawonya obidde ayogera kimu nti abasinga obungi Katonda tabawa kubanga tebamanyi kusaba ng'agenda n'aba n'ekizibu naye Katonda n'atamubuulira kiki kyayagala amukolere naye muzibe yagamba Mukama Katonda waffe nti nze kyenjagala kimu ndabe era Reverend Atuhaire kwe kutegeeza nti ne mu mbeera eno abalamazi bonna abazze Katonda bamubuulire nti kino kyenjagala ajja kibakolera wano wenyimiridde wabaddewo ne Bishop okuva mu ggwanga erya DRC gwe bayita Bishop Sostan naye agambye nti yeewuunyiza nnyo nnyini ddala okukkiriza okuli mu bannayuganda n'alaba okwagala eri Katonda waabwe we twogerera enteekateeka eriwo ku ssaawa bbiri zennyini ez'ekiro wagenda kubeerawo okusaba okw'okukeeseza ddala obudde okusaba kuno bagenda kutandika n'okusinza n'okutendereza n'oluvannyuma okubuulira naye nga batunuulidde okufuna obweyamo n'obujulizi obw'abamu ku bantu abawonye olw'eŋŋendo empanvu ze bayiseemu ne bajja wano ne basaba Katonda ate Katonda n'abaviirayo njagala otunuulire ku ggwe yali ku BBS Terefayina okuviira ddala wansi wa nabano bengine wano mwentute boolaba bano abamu tebannafuna abamu bafunye naye nga nabo bagaseye okubatuusiza ddala gye baakudde Katonda okukola ekyenjawulo byamagezi gaabwe ku mulundi guno kugwa tulaba okusaba okw'olunaku olutongole kugenda kubeera mu kifo wali wansi wolengera ekifo ekyo wansi w'ensonze atulaba ku Terefayina awunno abajulizi abasinga obungi we baabatirimbula era we waali n'oluzzi abaakola omulimu gw'okutirimbula banaabangamu mu ngalo nga bamaliriza omulimu guno kakati mu luzzi olwo abantu bano mwe basena amazzi ago okwongera okuwona tujja kwongera okutuusaako ebirala bingi naye olunaku olw'enkya ku makya ekikulu ekiriwo kwe kwongera okwebaza Katonda n'abavubuka okubayita mu lukuŋŋaana lwamu oluyitiddwa nga bagoberera omulamwa ogwaggiddwa mu kitabo eky'okubikkulirwa essula 2 olunyo olw'ekkumi ogugamba nti beera nga mwesigwa